Regional Kadhi wa Esi Uganda Mustafa Luleo kusawa sila mbote tambiko lebie fujio mbisele vio kulonda wade kumukolo kwa kutongu ze chivina. Chao moja Helping Hearts chikendo kuyamba wana watena mwasidizi. Mugwanga nge mikolo jwa wade kumzikiti kwa Al-Madina. Mende mwakiso. Kachivire chisoa, oba chinyoni, chiverenga chile siwa, mchivina chino, chikutongu zuru walero. Kadhi ule akubiriza abasiraamu okwongera okubeera obumu bave mu ntalo. Abajja okusoomooza by'okola babiŋoole, babimalemu ensa, bakumalemu amaanyi, awo we bangi. Naye abakkiriza bali abatono babasinga amaanyi. Omukolo gwetabyeko abagundiivu mu busiraamu okubadde Sheikh Ibrahim Nkanja, amyuka Supreme Mufti Sheikh Muhammad Kibaate Engo n'akubiriza abasiraamu okwongera okuyamba abatalina mwasirizi. Allah bagaziyize jjana. Muleme kuwoza nti nze nnaasibwa mukange, nze akabina kange kali gindi, nze akabina kange kola bwe kati ffenna ffe bamu. Ekigendererwa kiri eki? Kuyamba muntu abeere bulungi. Disitulikiti Kadhi Owakiso Sheikh Erias Kigozi nga yakulira ekibiina kino agamba nti yakulira mu mbeera mbi ddala ng'ensonga lwaki yasalawo okuyamba abaana. Wallahi billahi taala sijjukirayo olunaku taata oba maama wange bwe baakwata emitwalo abiri nti zitwaleyo ku ssomero fees. Ekibiina kirimu abantu abasoba mu 2025 era ng'asibye abalina obusobozi okumukwasizaako okukulaakulanya ensi yaffe. Tugenda kutunuulira nnyo omuntu wa wansi omuli abakadde, omuli bannamwandu, omuli abalema n'abo abaali mu mbeera ey'obunaku. Baliko abantu be basiimye, baliko be bakoledde abantu n'abo bamabaluwa. William Mutyaba yakusakidde gulu eno ku Rabukedde TV. Ifa mwanyirize, oddakiika ezo nga